Leero lweziweze ennaku 11 Bukyanga Kasasiro ekiteezi abuutikira abantu. Mu kiseera kino emirambo 35 gye gyakazuulwa kyokka ne gikyabikiddwa kigambibwa giri eyo mu 28. Hussein Kato yafiirwa mukyala we n'abaana 2 wabula nga we twogerera omu tannazuulibwa. Mama ababana omwana oyo omu namulabye ono gwe balekera mukyala wange ne mukyala wange ne mulaba naye omwana wange omuwala sinaba mulaba. Omwogezi wa poliisi mu Kampala Emirwano Patrick Onyanga agumizza abantu bano nga we bagenda okukola ekisoboka okulaba nga banoonya abakyabuze. Twagala kugumya abantu abafiiridde abantu baabwe ati mubeere bakakamu, temutya, temubeere eyo ne mulowooza nti oba tujja kuvaawo wano nga tetugyeyo abantu baamwe. Nedda, ffe tuli wano paka okulaba nti tuzuula n'okugyayo abantu baamwe. Ono agamba bazzeemu omuyigo guno oluvannyuma lw'okumaliriza okugogola emyala egitambuza amazzi egyali gyaziba. Kati leero sites ezo zombi twatandise omulimu gwaffe ku makya nnyo nga badereva ba machines ezo, abakozi, abayambi n'abantu ababulijjo abajja okutuyambako batandise omulimu ku makya nga bali mu mbeera ennungi ne bakola omulimu naye omulimu gutambudde bulungi. Yo mu nkambi yateekebwawo ku ssomero lya Kiteezi kya Kyovu Uganda abantu 38 basiibuddwa. Batutuukiridde nti tusaba kubeera nga tufuluma nkambi tugenda ate tutandika obulamu obulala. Ffe kino kituwa essuubi n'essanyu nti ddala empeereza yaffe etuukira ddala ku bantu era kubanga ekigendera kyaffe kyakulaba nga tuyamba abantu bano babe nga baddawo embeera yaabwe bwe yali. N'akulira ekitongole ki Nation Media Group Uganda Susan Nsibirwa akyaliddeko abantu bano. Ekitongole ki Red Cross kibalambuza n'okubategeeza ebyetaago by'abantu bano. Susan Nsibirwa asuubiza okudduukirira abantu bano ng'essira baakuliteeka ku bakyala ko n'abaana. Batugambye nti mumanyi mulimu abakyala abayonsa, mulimu babbebi, emmere yaabwe si kawunga na bijanjalo bya buli kanaku. Kati ffe kati nga ffe twagala kati kukunga abantu nti kati bwe muba mujja ekiteezi muleeteeyo ku mmere y'abaana, emmere erimu ebijimusa, soya, porridge, mukene. Waliwo weemeteereddwamu ekibiina ekibudaabuda abantu ki Uganda Counseling Association okubudaabuda abantu abaakosebwa. Wandirabye nti abamu already bayina essanyu batandise okufuna ku ssanyu olw'okuba nti bafunye obujjanjabi bye tuyita talk therapy. Babagabirizi b'obuyambi bakyagenda mu maaso n'okudduukirira abantu bano. Twagala tetuyamba abantu bano tunganye engoye naffe ezaffe zetwambala zetuzireeta. Asfa Nanvuma agafeeyo ku Spark TV.